Ani kwatiramu iyo mugaraji abagiteekamu nze nkusiba ssente kasenge gyo teyavuddewo nga tegedde amannya gayo ogamubuuza wali waali kakyawe namunyonyodde yabirabiridde nga nakabimugamba nti nemubuuza emwetambula nemeka gabi mwetambula nemeka yagayo nemeka yagayo mwetambula nekumi nenya yakuno emwetambula nanya mwetambula nabbi nate ya V6 tetambula wetu eno si ya V anti ngamba kale ngabo ate si ya fosili nati ya eri mu kategore yayo kitegeeza eri ya wansi tamale ne ya waggulu nga we ziri mu layini kale jukira sije tambula eno n'eri y'omu nsonda tambula nga ziri mu layini birimajje baleko zivaayo bbiri gumu ne zino bbiri gumu kitegeeza nti eno weyambuka nene eba eyambuse eri okwota ya wansi gye yinayo mu layini si bino bwemu 2 3 4 sijemu nenye kitegeeza eno yo entambula ya pisoni zeno za njawulo Subaru ze sofuti bange ya fosilinda bweba nsi etugeyo giteekanga wakaluba nakantu bana yakadugaza ayayaya wadugaza kikyagala munda wasomyongo zaawo wenyini ogenda yitawa yagala gize ndaba nti awo wabisi naye oga tubyakisiru mbibize yakisitula etula etya kino kyekitula wansi naye badayika kono situla ekizo sesirawa situira ddala waggulu andituza wansi kiriza kaswiki kano kalawa kasitula sembeze ne wansi kayigirika wewuka kano anti kati bwekitula waggulu tekayeripule kamenyekanga bakulera katuuka kati gulange tuteka soketi seguya ekitegeeza eri etambula n'eno eri esooka wali maaso etambula n'eno saidi eri wansi ye kuzala mu malaya nembo ino kwa na chimalayo asolidi malaya wale safety first kosoka yi wako amona adaga muri shijali wanene ali azala mu malaya nemulisi abana abasiba nabo bakimanyi byabisiga abasabi osiga kajja bamugambe katono naye katono katini yanjawulo naye nga ddonjonge simulali kokota kulya lyosizeko bingi kweli endala kulanga kuliko bingi no inosigaako wadde eri wansi tewasizeeyo ongambe mubisi ugasketi iliwe panga mubisi waggulu waayo ina kawo kayo nyawo nituzeko lekwagisige kangawozi sugara wache kuna bai temusigako seguya wache kurumi nenga kuno bya kado nakosega kuno tebutasiga kuteba na buzibu gasikisika stevanga na kayo yete ina guda ita mubali oyiro ngo tuza ita mubali agenda kusinda edwi tajinywera oyiro yino yaliwo waliwo ono
Nono. Ono oyo wa. Jugera n'amazzi naye wene tuli bya. Mazzi gayite. Siyeza yo kasanyirawo buli kimu kiba kiteratibu. Yango sijesigamba nina jisigako. Twasooka gisiba twasigako kintu kyonna. Era nga nywe bulungi nga letabula wadde wadde. Teve bwerunga. Tekuliya. Bali banyweza. Ntaddewo mungi. Bali banyweza. Kandi sega munyweza. Bali banyweza. Bakaliza mubenji. Balina gauge. Yakadirisa. Balina gauge. Nendo liguni akalina mpini. Kageja akanyweza. Kabanga kaba ku mukono akalika akagumu. Kabanga bwe bakusampa. Opima. Nogamba gyonna njagala gibiwa. Anti lawe je misumali bakola yingini kati katugambe ejja head. Kati bagamba nti head ya Subaru inakoma kweno gauge. Naye ne modoka inakoma kweno gauge. Bako ya Subaru basinzira ku musumali. Obuzito bwabo. Nene bwago. Kati kyogamba ogwa 14 ogusiba head. Ukoma ku gauge yomu n'ogwa gundi ogukola ki? Manche ekyo. Ekyo. Leka njaka na kauzi. Ogwa head kuba n'ogwa gundi wali eri kuki? Kweri flywheel. Siba 14 nago kyogamba gauge bayemu. Neba jenkana obuwangu. Nkimanyi ogwa flywheel osobola okukazanya tosinga guno. Kati gwe gwe bakazanya okujombya ebintu. Lwaki? Ate the mezine yotambulira mu direction Stupid. Tagoye kaka. kari guno gusobola spanda kigo guli kuchini mana kuna akasima gula kapi ya mitandazo isidia ngokupanga nocheka Osobola okugula ekibi. wakati ya Shindi ya jomo koza. moja kwa Yavana cyaro moja tumbe simaji. ni simu yase tawaji simu urangana Yangamba icyari ko sizo. Kwanza nyaka yembwe esinga bei ne simati simu gyatu. uranga mpya brand new mara ko wiko muliro Ta mu Uganda kula bakukolera wasana wa. na jitundu kano kagumu kitundu Ati yakola. kitundu Akataka kwatiwa. Soka kwata mungo su. Ukakwata mukakwabo. wakasuma Na mu Uganda. Uganda